Embeera y'obunyogovu mu nsi ya United States of America wamu n'eggwanga erya Canada eyongedde okweraliikiriza bannansi ng'abantu batandise ottondoka nga bwe bafa olw'obunyogovu obuva ku muzira ogukyaludde okulabwako mu mawanga gombiriri. Wetwogerera ng'abantu abasoba 45 be baakafa era ng'omuzira guno gusinze kukosa ekitundu ekya Buffalo mu kibuga kya New York ssaako n'ebibuga ebirala nga Detroit. Kino kiviiriddeko emirimu mingi okuzingama mu bitundu awasinze okutawanyizibwa omuzira guno olw'ensonga nti amakubo gaazibiddwa era ng'abantu bakyasobola kutambulirako bulungi. Ebintu ebirala ebyonooneddwa omuzira guno mulimu ebikondo by'amasannyalaze ng'era wetwogerera abantu abasoba 5,000,000 mu ggwanga erya Amerika mu bitundu nga New York, Detroit n'awalala tebakyalina masannyalaze songa n'entambula z'ennyonyi ziyimiriziddwa okusobola okwewala ebiyinza okuddirira. Ab'obuyinza mu ggwanga lya Amerika bavuddeyo ne bawera abantu okufuluma mu mayumba gaabwe naddala mu bitundu ebisinza okutawanyizibwa omuzira guno nga n'ebikozesebwa byakubasanganga mu mayumba gaabwe. Omuzira guno guva ku nkyukakyuka mu mbeera y'obudde ekireetera omuyaga ogumanyikiddwa nga bombu cyclone guno nga gubamu empewo nnyingi ssaako ne muzira era ng'abentebereza y'obudde bategeeza nti kino baali tebakisuubira olwa nga balina essuubi nti omuzira guno gwakukendeera mu nnaku ezitali zaawala. Wabula ate okuvaako mu ggwanga erya China embeerezeemu buto okutabuka oluvannyuma lw'ekirwadde kirumima mawuggwe oba kiyite COVID-19 okuddamu okwegiriisa nga katuwe twogerera omuwendo gw'abantu abakwatibwa ssaako n'abo abafa guli waggulu nnyo. Okusinziira ku alipoota y'ekitongole ekivunaanyizibwa ku byobulamu mu nsi yonna World Health Organization abantu abasoba mu 15 be bazuuliddwamu obulwadde bwa COVID-19 mu ssabbiiti eyise wabula nga gwe muwendo gw'abantu abaakafa tegunnaba kutegeerekeka olw'okuba nti gavumenti ya China ekyagaanye okufulumya amawulire amatuufu. Ebitundu ebisinga mu China biziddwa ku muggalo nga tewali muntu akkirizibwa kutambula okusobola okutangira ensaasaana y'ekirwadde kino. Kitegeerekese nti kino kyavudde ku kwekalakaasa okwabaddewo gye buvuddeko mu ggwanga lino ng'abantu bawakanya engeri gavumenti gye bayisaamu ng'etangira ekirwadde kino nga gye buvuddeko yali ayise enteekateeka eyatuumwa zero COVID-19 policy nga abantu bali muntu n'omu yali akkirizibwa kutambula ng'era abantu baasibwa mu mayumba gaabwe bonna abantu kye bagamba kino kyali kibanyigiriza. Ronald Chiwesi, KTV, amalindirire.